biebu binyo ne bamuyugwana ebinyo ola byetwitiyenga woloma nezijukira bigabo byanna mugamba omusajja oyo nga joininga NRM ne mugaba n'abasajja tebatwagala bana abasajja bayuza bana abasajja baagala tukozesa bukozesa ne mugamba Shibaka obadde mu people power ngusofuna obukadde busatu buli mwezi kulinnya lya Bobi Wine abasajja bakusuubiza miliyoni 2.5 ogenze olokola kuwaddeko 10 mu kashi naye ogenda kwejjusa obulamu bwo bwonna. It is the final channel, be in the know. Ashibaga Kato, it will end in tears. Ashibaga Kato, emabega kao yavayo, ngakute echuma, ngamalilide okuba isima olakisesi. Oluvanywa lw'okuvayo n'agamba nti aba NRM tebasima. N'agamba toyinza kwogera ku Natasha, tosobola kwogera ku famire ya mukulembeze, era neyetegeka n'agamba ajja kufaafaagana na buli muntu alumba famire y'omukulembeze. Lwaba dete ulioro, Ashibaga Kato na ye nafuna sheya ye. Sheya eyamuweredwa polisi ya Uganda. Baamu kubye okusinzira kuye. Baamu isiza amaso, baamu tulugunyize chimara. Na agamba banai, nze narwana nyo kuleta government yeno mubuyinza. Government yeno ya 2021 to 2026. Jukira, ono yali buloga mu people power. Iranga wamanyi nyo. Ashibaga nga waamanyi nyo ng'ebintu bimutambulira. Na ye ne bamutwalanga big fish agezeeko okulabanga akakkanya omuliro gwa social media NRM ekikwatemu. Muno mwe mwagendera abantu nga Bajjo full figure mu ngeri emu oba endala Ashibaga Kato resuspect nga bagenze nga bakafulu baba wabu laptop n'obusente. Ashibaga Kato yavuddeyo olunaku olwajjo n'abeera nga awanda omuliro yawanze omuliro n'agamba tayinza kubanga yaleeta gavumenti mu buyinza n'emukuba okutuuka n'omukuulamu erinnyo ekintu ekitaamusanyusiza n'akamwera n'agenda ku Twitter n'ateekayo oluyombo lunene nnyo. Nze nno ndowooza Ashibaga Kato tolina kye wakola kuleeta gavumenti eno mu buyinza, eno gavumenti teyaleetebwa mu buyinza social media. Nze naawe tumanyi gavumenti yene ekyagireeta yali security. Yali security. Nze era ntera nnyo okulaba abantu nga bagamba gavumenti twagikolera twakuba kampeyini. Eno gavumenti newe tandifunye wadde n'akalulu kasiteba ne polisi n'amagye ebejja kuba mu buyinza. Eyo ndowooza yange ng'omuntu ate eteri gwe bagaana kulowooza. Nze nno ndowooza webanga byali byakubala bululu byandibadde birala nnyo. Byandibadde birala nnyo. Kale katugambe ya wangula mukalulu. Era region gye mwakoleramu influencing yamwe. Yali central region. That is Uganda. Where this government lost miserably. Era gwe mulundi ogwasooka government NRM okuluzinga n'ekifo kyeyita mmeka yaayo eruwero. Ekitegeeza nti nno bano bonna babuloga bali akasente naye tebadelivalinga. So muze mubanja, muze mukolachi, muze mukolachi, mula ganti muli important. Taimu ya muyali ya kulekana, negwa. Chimwale moko tegera. Temuli bakozi ba government. Mwali only hired during the campaign season, which ended. And the earlier you get it, the better for you. You were hired during the campaign season to do your propaganda, which you did. And you were paid. Simanyi katiche mchavanja. Temwe fula bakozi ba government. Esa weno ya loko downi. Polisi webe gambie aina verification atambule. Leka aina verification atambule. Abasajjabo. Na oba itamubuzi bubunji. Okulaba anga baku asisama teka. Mbutufu tuli muloko downi. Nejiamu akukwata nekukubo. Nuwe gamba buli muntu. Nama ulire buli muntu. Sawa buli muntu wa security insesho waka. Sikuwe kubiraka dingi dinti fefe kaba ino kutambula. Na ye, ate wabanyo nyoro burunji, nga tutademu lugezi gezi. Sechuli teno, wajinyo nyora nga tutademu lugezi gezi. Osobola okujisi matuka. Osobola. Na chocha ako, geza ako. Na ye, bino bya njini bye bakutu siza ako. Aba people pa, bya wadeba leka na, obame wadebo ogira, ebanga lyo na kushosho media. Nibagamba, banote wawagira government, ekirunji chatu sekugwe. Kiba kirungi nnyo ebintu ebimu okutuuka ku bantu abamu. Mujja gamba Zanera ayogera bubi naye nedda.
ebintu ebimu birina okutuuka ku bantu abamu bategeere nti abantu bye badde boogera biba byabatuukako. So don't just trash everything kubanga golina kyowagira. Polisi esobola okuba yabadde ntuufu oba nkyamu, naye abantu bazze boogera ku nkwatamu ya polisi nga beemulugunya wano ne wali, nga ne polisi yeemulugunya. Bagamba mubayisa bubi, namwe mugamba babayisa bubi. Naye kati bino ebintu bwe bituuka ku bantu abamu, nze mbambisanyukira. Mbambisanyukira ne ngamba okay, kati mutegedde omulundi omulala bwe mba mwogera temutrashinga buli muntu nti nno buli kyayogedde kye kiba kyakuwakanya gavumenti. Olumu polisi eyitawo, si polisi ng'ekitongole, abapoliisi abamu bayitawo. Okitegeera ng'oli akwatisa amateeka mu ngeri entuufu naye ate n'akisussa. Ennaku zino waliyo oluyimba nti tokisussa. Kati abapoliisi abamu bakisussa. Kyo mu butuufu naffe abalina verification ogenda n'otuuka ku mpoliisi n'omulaga nti verification ogina, n'akusaba endagamuntu, n'akugamba kino, n'amala n'agamba genda. N'ogamba waginsabye nga ngenda, oginsabye nga nkomawo, buli lunaku oginsaba. Naye nze kye nazuula, omuntu yenna alina emmundu oba alina obuyinza, gy'okoma okuba omugonvu gy'ojja okwongera okugonza obulamu bwo, bakugamba ddayo, tokaayana, ddayo. Nnyonnyolamu, bw'olaba nga takitegedde, ddayo. Bw'ogezaako okulaga nti gwe wasoma nnyo amateeka, omusajja oyo agenda okugamba ddayo, ng'akigambye abantu nga lukumi. Kati gwe w'olukumi mu ojja kwesanga ng'okubiddwa ensambaggere, si nti nno yabadde ayagala kukuba, naye abantu nga lukumi bamunnyonnyodde ebintu ebyo kati obwongo bukoowu. Kati gwe jjukira oli muntu wa bulijjo, ye mupoliisi baamutendeka okkuba, kati ajja kuyisaamu ate gwe w'omuddiza oba okoze omusango ogwa naggomola. So ashibaga kato byonna byonna byakaabye, ndowooza buli omu ajja bikaabako. Wano weŋŋambira it will end in tears. Isima yakaaba, Fulufiga akaaba, wadde olumu okukaaba kw'abano abantu nakwo kuli suspect. Lwaki? Bakaaba nga banoonya babayite mbu babongere. Gavumenti yalayira, abagiwagira n'abatagiwagira ye gavumenti gye tulina. Kati gavumenti erina okukola, era bwe bawawa batayisizza amateeka nti lockdown, tebagamba nti lockdown kuba people power oba abafudisi oba abadipi, ebeera lockdown kuba na Uganda. So toveeno ng'ogamba nti no nze ndiwo NRM, so nakola nnyo nze lockdown tenkwatako, nedda ebejja kukwatako. Webayisa omusolo tebagamba nti gujja kuweebwa ba NRM oba gujja kuweebwa ba opposition, abe NRM mwe temujja kuguwa. Gavumenti eyalayira yerina olukusa okufuga emyaka etaano, oba wagiwagira oba tewagiwagira, gigondere gy'owagira ejja kujja. Bw'oba tewagiwagira gwe ate olina gigondera nnyo, kuba kye wapromisinga abantu kyekyo. Zinabagamba teri munnabyabufuzi gwe nnyinza kuyirawo mubiri kati. Munnabyabufuzi gwe nnyinza oyirawo mubiri batono nnyo. Honorable Segirinya alina ebyenjawulo byakola. Segirinya oyo naye simanyi oba tebimuleetere buzibu, kuba akyalina emisango mu kkooti. Katusuubire nti ebintu bino tobikola ku mabanja. Nawulira mu paalamenti eyo osobola okugendayo bamanerenda ne basooka bakusimba ssente, n'obeera ng'okola ebintu naye nga ku musaala gwo gwa miliyoni 3 oba 2 ofisaako emitwalo 5 oluusi n'oggwera mu mabanja. Naye batugambye nti Segirinya alina bafanda badoona bamuyamba, kuba musajja mutetenkanya nnyo bantu b'ebweru eyo. Weesanga ye takozesezza mabanja, naye nga mu babaka bonna abaalondebwa aba NUP, Segirinya akyayiyeewo omubiri ku lw'abantu. Ekyo nno singa buli mubaka wa NUP akola waati, kiba kiwaamu essuubi mu 2026 nti mujja kubeera nga muli bangi nnyo. Naye waliwo abaalayira ng'oluvannyuma olw'okulayira tebaddanga mu bantu ba bulijjo, ng'ate NUP gaali maanyi g'abantu. Abasinga wano baali bazalayirirwa, bazalayirirwa nga babalaba nti bantu ba bulijjo nnyo, bantu ba wansi tebasaana. Naye omubaka owa Kawempe North on, Honorable Kawempe North, yes, Kawempe North, munnakibiina kye NUP, Segirinya Muhammad oba Muhammad Segirinya, ebintu byakola
oba otyamu nnyo ayinza obatwala ebisanja nga asatu bw'abanga agenda ku sitiikinga ku kino kino abantu kye beetaaga okuva mu bakulembeze kati ono ye osobola omuyirawokka omubiri abasigadde tetunnabategeera bulungi naye katusuubire nti mujja kutuuka mukolera abantu. It is the final channel. Mpendo wozayo ku bintu bino byombi. Segirinya ne Ashibaga Kato. It will end in tears when you say in a session. Nyongera okujukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 ne Kew Garden Grove College Buddo. Essomero eryo nalyo tutambula nalyo. Gendayo ku bantu bano bonna. Enamba oziraba kwe ziri ku fulaya eziyitako, so gendayo obenga osobola okukikwataganya wano ne wali. It is the final channel.